Abayizi abawala bakubiriziddwa okwekuumira mu masomero n'obutalabankana n'abasajja okusobola okwewala okukwatibwa obulwadde bwa Mukenenya. Bino bituukiddwako aboogezi ab'enjawulo mu kibuga Masaka aba Uganda Cares babadde beegasse ku nsi yonna ssaako n'abantu mu kitundu ekyo okujjukira olunaku lw'akawuka ka Mukenenya oluberawo buli ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwa Desemba. So twagala kusiba ttaamu akawuka gye twandisuubidde nti gye katandikira gye tulina okutandikira nga bwe tulwana olutalo tukasaanyeewo. Mba encouraginga nnyo nti musome lwakuba nga bwe mba nga mukuze abaami bajja bannoonya. Okusinziira kunoonyereza akawuka ka Mukenenya newankubadde bataddewo amakubo agawerako okukaziyiza okusaasaana ate omusinde gukasaasaanira guli waggulu nga John Salini Alice Kayongo Mutebi bwe banyonyola. Ka Mukenenya ate kati kasinze kutabalira mu baana ab'obuwala naddala abantu abapya abafuna akawuka ka Mukenenya mu Uganda yokka. Buli mwaka kati tulegisitalinga 8,830. Ssente wa divizoni ya Nyendo Ssenyange Mulindwa Mike onnaku musana ayogedde okusomozebwa abaana ab'obuwala kubasanga mu kitundu ekyo. Naye mu ngeri y'emu olw'emirimu egikolebwa mu Nyendo mu katale zino nseenene kutunda bino nakati biki abaana abava mu byalo okujja muno abato ndozo boli abo abataliko mwasirizi bonna bakuŋŋaanira mu Nyendo. So amawulire ago tuleme kuwulira mawulizi mawulire ga ndongo egenda kubeera wa tuleme kuwulira bulizi mawulire ga mani oba aseno yatebemeka ne tumanye n'ebikwata ku bulamu bwaffe kuba ekisinga okubeera ekikulu mu nsi ffe okubeerawo. Musome munyiikire ebitabo muwulirize bamama mmwe ne bataata bammwe musome n'amaanyi. Bwa b'ekibiina kitaba abasajja bakulisitaayo mulabirizi b'ennamirembe nga bakulembeddwamu omulabirizi w'ebafosi ky'olwalira bajjukidde olunaku lw'akawuka ka Mukenenya nga bayita mu kutambula. Okutambula kutandise ku ssaawa 2 ez'okumakya nga kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu ssaawa ddinkoni okukola obulabirizi obwo. Bwe kuwedde bakubye olukungaana bimuli bya lutikko abantu ab'enjawulo mwe basinzidde okusabira abo abaaviibwako abantu baabwe olw'obulwadde bwa Mukenenya abavubuka n'obutabanguko mu maka. Kitaffe omulungi, twagala okukujjukiza taata nti watugamba nti gwe Katonda wa bannamwandu era gwe Katonda wa bamulekwa. Katonda wafetuzze maaso g'Omukama okusinga ennyo nga tuyenyeenya Kabaka wa bakabaka. Okutuuko tekuggadde, omukono gwe teguyimpawadde. Pulezidenti wa Mothers Union Josephine Kasata asabye abantu okukomya okusosola abalina obulwadde obwa Mukenenya. Nga balina n'amaka ewaabwe ng'abamu bamira eddagala nga bakyala baabwe tebamira naye nga bakristaayo bakubiriza basumba babuulizi. Pulezidenti wa Christian Men's Fellowship Kalan Samuel ayagala bannaddiini bakomye okugattanga abantu abateekebeza. Ku nsonga erimu okugatta abagole nga tebamaze kuwaayo bbaluwa eraga nti baakeberebwa akawuka, ekkanisa eyongeremu amaanyi. Omulabirizi Luwalira asabye abantu obutakweka ndwadde basobole okuyambibwa. Era ekizikiza singa kibaawo mu maka, omwami ng'ali mu kizikiza oba omukyala y'ali mu kizikiza, obulwadde buno tetuyinza kubulwanyisa. Bo abakyala abakristaayo boogedde engeri y'akawuka kano gye kayinza okulwanyisibwamu ne kagwa mu bantu era ne bakubiriza abantu okuvaamu amansonyinsonyi ssaako n'okusosola nga Reverend Abraham Lubega Kisakye ne Paul Patrick Segani Musoke bwe bategeezezza. Mu nsonga eyo eya kanfe ne munnange ekyamazima tekirina kye kisasula. Twewala okusosolagana nga twewala okwogeraganako. Kyokka wadde nga mulwalira ag'enjawulo gongedde amaanyi mu kulwanyisa akawuka akaleeta Mukenenya ate abamu ku bavubi ku mwalo ogw'eggaba bafuuse kasobeza bwe bategeezezza ng'ezimu ku nkola ezasibwawo okutangira akawuka ate eziyinza okubaviirako okukwatibwa endwadde endala. Kubanga neggulu wala babadde bakebera naye abaana ogwedde bagamba nitwewuniza buli gwe bakebera mulamu. Bino babituuseeko nga bajjukira olunaku lw'akawuka ka Mukenenya n'okuweebwa obujjanjabi okuva mu lwaliro okuleera International Medical Foundation, Kampala International Hospital, banka y'ensi yonna n'ebitongole ebirala omuli ekya Productive Health Uganda. Abamu ku bavubi era bategeezezza nga bwe basinga okutya okugwa mu nnyanja mu kifo ky'akawuka ka Mukenenya. Funa kansa ofuna siriimu yeŋŋombo gye muyina kubanga kansa yo ogendagenda bali bakuwe nti oli wa myezi esatu oba okitegera omuzungu agambye nti oli wa myezi esatu naye ate ekyo ekya siriimu oba oyinayo emyaka gyo nga 25 kituufu.
abami bali ku wezi bungi kwata mira kwafuya fondo bakebeddwa musayi omuno kubuda abudibwa era basangiddwa nga bakalina ne basomesebwa ku ngeri gy'oyinza okwekuuma ate basangiddwa nga balamu ne bagibwako omusayi okudduukira olwadde malwaliro babeera n'emikisa mingi egy'okufuna akawuka kubanga balina enjogera yaabwe ennyanja yetta HIV tadta olunaku lwabeerawo lwabala jacinta bwanika sharif sebunya ne sofia nalwebe okusakidde eggulye lino olwa bukedde tv omulamu omulabirawo era Mola visa mas.